tusinzira ku lifestyle nze wasomero kubanga kutusako buli kimu mpola mpola atubayisizaamu ne musolo kubanga mwongera okumanya ebintu nga ebitambula ne mugoberera ebintu mitendera mpola mpola ne musolo kubanga mweberera mu Rose Constructions ku 0788 7975 ekola ku byakuzimba Dezembera waswa Emmanuel okubanga tukutusako buli kimu kyewetaaga. Kesi ziyo nakulwaleero nabe bitongole ebyenjawulo ebyekuusa ku kulwanyisa COVID-19 basobola okubanga balambula ezimu ku zaketi ez'enjawulo okusobola okubanga tulaba aketi zino ziddamu ddi okugula omanyi embeera nabagambye si nnungi ffe waffe Sudan ebintu nayo si birungi newa mu Uganda si birungi okitegeera kati kesi ziye esazeewo eyiteitemu erabike nti aketi za Uganda ezigulawo owa kitegeera ya so balambudde ne balaba kuba okusinza ko batugambye nti bali batesetesi bayogeraganya ne kabineti n'abekuusa ku byoko byaketi zino buli department yekuusa ku kusuubula basobola okubanga munange batula nayo ne bakkaanya balabe how they can go about this problem okusobola okubanga munange aketi zino ziddamu ziggulewo abasuubuzi baddemu bakole because embeera ebadde etabuse nnyo things are becoming more worse okusinziira ku kigenda maaso olunaku lwaleero embeera bwe balambudde bino amanga bazudde babataddeko obukwakulizo kitegeeza olw'essuubi nti akedi ziyinza okugulawo very soon obuyonjo bulina okutunulwamu amaliriza obuyonjo n'abutereeza gwe bagulira mulina okuba ne ventilators ezimala empewo ebenga eyita bulungi omu zaakedi zino security ebyokwerinda birina okubeera gulugulu ku akedi zino zonna zonna temperature guns oba zite zino okukebera ebbugu mu mubiri babagaye bwetaagisa masks buli omu agenda okukolera mu akedi alina okuba ne mask social distancing erina okuba nga weeri babagambye abekedi bareservingawo akaruumu oba obuluumu obunaateekebwanga abantu abateeberezebwa okuba ne symptoms eza COVID-19 ono simanya gundi adaali awo n'anyiiziramu katono nga bakusa mu karuumu ako mulina okuba n'amazzi agamala abantu okusooka nga banaaba mu ngalo kubanga solution esooka ku korona kunaaba mu ngalo n'amazzi agakulukuta then ne babagamba ekirala sanitizing mulina okuba ne sanitizers ezimala sabbuuni n'ebirala ebyetaagisa abantu okubanga bayonjo then n'abantu abeera mu akedi zino balina okubeera monitored wembanga mbadde mbeera awo 12 mulina okulabika ti mukendeeza omuwendo guno mulabe nti musoo kimanejinga waakiri half of them babenga babeerawo per time oba per hour oba per minute okusinziira na mu kiseera kino nti buli dakiika 3 mu akedi twagala abantu bwe bati yingira mu akedi gula byogula kola ki fuluma social distancing ezoola okubanga esigalawo eri newankubadde bakyala okusangana omugwa wakati w'abapangisa ne balanya ebizimbe abambagaati ojja kusasula myezi gye tutakoze owakitegeera kale ekyo negotiation erina okubeera nga intervened by the government n'abapangisa bennyini ne balanya ebizimbe nezi banki ezabawola sente okusobola okubanga ekyo kikwatibwako because here mumbeera mwe tuli nakwandi gavumenti yagana okulangira state of emergency naye almost mwe twatuuka owakitegeera so scenario eno omupangisa ne landlord kasolaso agimaliriza kyetaagamu omukono gwa gavumenti batuule balabe what to do ani ayina firwa ki mukadde ki because ono buli omu afiiriddwa omuntu ava mu sente ye mupangisa abali takola kati yaha owaakedi naye abangibwa bbanka kati olwo kyekinaba kiddako so bajja kwetaaga mutuule ministries gavumenti nebirala balabe nti basobola okuyamba abantu bano balabe ekyokukola bo bajja kimanya okusinziira buli omu bwafunamu omanyi olwoki baita win-win situation nfiirwa kano nange nfiirwe kano ate obulamu bugende maaso kubanga teri yaleeta kolona ono tewali wakunenya fenna tetwamwagala.